tukulisayo nyo ate mukumula muko ochali ku Dota TV tuli program goloka tukole tuli mkanyamulo kafaka tuogere wanwe tuogere ku nsonga ezenja ulo ezigenda mu maso mu gwanga tuzikuba mu torch ate ne tuziwako ko amagezi olwokuba nti program ya feno abweto akanyamulo kafaka na katuogere ate nga nomugenyi tugezaako kubanga naye simu wangu wakufuna nti naye kakati emirimu gimumalawo naye okubanga mpadde omukisa n'asobola okujja wano n'okubuulira ku bannayuganda amazima newankubadde nga gakaawa tuyina okukkiriza kyobulanga kyeki natandikiddeko nti bwe tuba twogera ensonga zino saagala muzirabe mundaba nti obaabo boogera bakudaala balaba balooza baatubuka abo basi b'amataayi nedda tuli mu kifaananyi ekifaananganako gy'oli bw'obanga olina emivubuka myaka 18 gy'oli twali tuyiseeyo tetwabuuka obuusi ne tutuuka eno tukubuulira naffe twalina kamalala twalina amalala twalina kumalala naawe Julia so mu mbeera eyo tugamba buli kye twogerako nga bwe tumanya nga bwe mbagamba nti saawa zino omukulembeze w'eggwanga President Museveni buli kyayogera akyogeranga jjajja buli kimu akikoze ensimbi azifunye ensimbi azirina asobola okukwata liyatulanga alina keyayogeremu n'agamba nti yagendanga mu hoteeri emu n'atuleeyo n'alinda ayagala ku mukulembeze wa ggwanga Gaddafi amuyambemu ku naye n'abeereeyo n'asirika naye kati ku ssaawa zino ye gwe balinda so mu mbeera etugamba nti buli mbeera ebezeewo mu bulamu tosooka kugivumirira newankubadde ekunyiga sooka osooka okkirize weebuuze tikyenzizaako nga tuzzeeyo ku nsonga y'abataxi essaawa zino abakulu bagamba kiri kyoyogeddeko nti obwataweewo obukuusa mubana abagezaako okuleeta enkyukakyuka zino kijja kuba kirungi naye wanaabeerawo obukuusa kijja kubeera kibi magezi ki g'oyinza okuwa owa taxi essaawa zino njoge twogera ku taxi naye twogerera ku muntu yenna ali wansi owa boda bwe twogera ku wa taxi naye manya kikwatako owa special tugamba nti kikwatako byonna ebyo byonna byonna so tolowooza nti bwe tuba twogera ku wa taxi gw'owennyanya teweerowoozaako gwatembe atambuza ebintu tobeerowoozaako fenna tuli mu katagore yemu awo wenyininyini kantandikire ku bakulembeze b'ebiwayi ebyenjawulo ebiri mu mulimu gwa taxi nabalabye ennaku bbiri emabega nina programu emu ku tv wenabadde bankyaziza ne mbasanga nga bayingira nenjogerako nabaawo omuna ngamba nti nkwegayiridde walwana entalo z'obutale noluyambako luli mu biseera byayo todda guwa tutuusawo nowetuliko nze ne kati munzijukira kati ng'ayingira mu studio munabadde nfuluma naga nti mpaka simuko twagala otukwatireko kino zino entalo gwozisobola nemugamba nti naye ku luno sigenda bakwatirako wabula ngenda basomesa nemugamba nti nkubira essimu mbabuulire abakulembeze kye beetaaga beetaaga magezi okulaba bwe bava ku ddaala eryo oba baagala oba tebaagala takisi zijja kugenda era mbabuulira nti ekizibeesezzaawo ebbanga lino lyonna byebadde bya bufuzi nga ensonga enkulu nti Kampala yenna aba opozisioni baali baamutwala nga omukulembeze ali mu ggwanga abantu basigazza ze boda boda n'abakozi ba takisi nga tayinza bakwatako kati mbabuulira ekyabalemesaawo senga mwagenda dda ekawempe wa opozisioni enakawa wa opozisioni emakindi wa opozisioni mu centro wa opozisioni erubaga kakati n'agamba nti iyi bano beesigazza abalonzi bange jjukira yutoda yawanga mu Museveni takisi 200 bimuwerekere mu kalulu okulayira ekkororo okutegeera kakati nga muli babe boda boda zezamuwerekeranga okutegeera kakati ekyo kyekibadde kikyabayambye kalulu naye bwe tujja mu politics senga mwagenda dda mu kaseera kano abakulembeze mwandibadde mutuula ne mufunayo abantu think tank abantu bananyini bwongo babayambeko engeri y'okutransitinga okuva mu taxi kubanga obudde bwazo bwaggwako dda dumba omwana alina ekiwundu yeekoonya ejjinja edi akaliba kavuddeko kalebera kati oba oyagala batuyagala olina kasala wadde alumwa kakuuleko obwa kasale okutegeera ajja kutereera
kajja mutujja kaleta amatsira kakole katenje kanako mukuberawo kakati tuino kubawe dagala wadelika walitia nti mukasera kano muteketeke butesi tesi kulinya kudala dala muteketeke basi oba costa mumanyanti buli taxi chikumi zivamu basi meka kati bagena zituza bani kuzibuza bani andi kati chekugame ba think tank okegera baso bwo kuleta bananyi ni bwongo taxi sobolo kutundibwa e Sudan zisobolo kutundibwa e Zaire wali ama wanga getukulembede wali tuli mubi hey hey ne baba wa magezi tuita Kongo oyo geje na mulimo ebife bimu daladala nyo rabe ntambula ya exactly ngabamba gende bakulikulinge ebinyira okiraba twali ntambula tuli nabo nga gatwetolode nga ne Burundi batambulira ku Budayana bu pick up baberanga binyira okigira kati tusoba ne musobola kumanya wao tuinzo ziteka ne mubera ahead of the government ne mubesoka mu maso ne mufuna basi kubanga basi ni weberemu esinga taxes atu mukuyingiza ne sente okigira hii kakati abantu bano ne basobola abamu ne bakigumira ne babera n'emigabo mu industry ya basi ni wakubadde nga tebakola nenga bainamu emigabo kubanga basi ja kubanga evugibwa abantu nga babiri ona akolako mu shift nomura nakola ki naye najja okitegera kujja kutakisa akaba tontono nga abatani boy ya tani boy ateka ku taxes zili moda nenda kuzontale bachetaga okitegera tebetaga So kakati dereva akola byo temucha ina cha chikolera wabula betaga abantu aba organizinga bakola association nti buli muntu kalese kati nga gundi ya bakatulike ya Sentinel Bank abantu basonda migabo bonate bakola mu bank omu ne bafuna sent exactly ekigera kati badira bakatulike babwe ne basonda sent ne basonda sent list nene nyonyonyonyo abantu baine migabo ya Sentinel Bank ne bakola Sentinel Bank echi tubagamba ne taxi basobola okuleta walese 10 alese 2 alese 10 alese 5 alese omutwaro ne bakola association ne bakola kintu kyabwe ne babena ne transport industry yabwe nga buli muntu alina mukafuna wade tokolira wade toli mu taxi nti ovuga direct nti ovuga ovuga ne yoberako no mukobo exactly. kuna muko aba think tank njogerako muteekwa buteekwa mwagula bate mwagala ka echenjagala okubuza mindset yabamu kati abatax abaina mindset egamanti tugenda kwekarakasa oba kufa kufa abo amagezi okujja konga mwami 7 tachiagala bwabanga mwami 7 yayagala enchuka chuka nga yayagala basi zijje simanyo badala yagala zijje kubanga omanyi ebintu ebirungi ya byesoka afune credit yagala nyo ku byesoka ni wala batabiyogera ko nyo simanyo badala walwo bagala kukimuguza buguza simanyo bano kujja zinajja kubanga kintu ekyo nalinjagala manyi mwami 7 asibula kati yagala kola legacy exactly kwe kula banga akole ngudo ebibiro ndo kwaita jajja omuntu kama nti jajja na yana nako ku admitting jajja muri bazuku exactly abayi na ligase jajja kati ekintu ekinene ngecho nandi badde manyiti ya championinga akireke nga kisimbya amakanda afune credit yeyo nepuri atachogera konyo nebuza basi zina jaruyale kubanga byagalo buli kimu yagalo kubira champion yacho buli kimu ya neta atuya kesi si nenze nze mukumunda be yebintu ndabira dalanga idea bwe banga bajimuguzizza kumara ko kubana nayo mugoto kugumukwata gumukwata bo babanga bamuseringide idea bamugamba no tusobola okukola kino base of course taxi twala batu 15 ne batu batulese obakola taxi esatu obenya base ekola wemu nagamba ye ate zino tezigenda kuyimirira mu kifo kimu ziba zitambula bwezjo idea nze idea banungi naye Chemba gama nti kwe kalakasa, mbibana abanga bachiagala kati mwe kalakasa wanukubia OTT. Yabiyo msoro guwagu ndi guwa mobile money. Tuguwa? Temuguwa. Iyo guwa VAT. VAT ya sanyala za wani. Hey, abantu mchibuga Kampala. Government yini nesanyala la. Hey, guwa VAT. Hey, Netitumuwa. Temumuwa. Kakati wanu abama yumba baya kubirake nduru au ne bachankana ne bagale bizimba wone nda baba Muhammad nzire ka ngaba yingide bamiria chambadde okegera bali bananyini bizimbe ati nabagamba abantu tuli babulira bananyini byo nyinyi abatufu okegera kakati tebaba sasuza sentera ngaze bagala tebaba sasuza era no wozitwale no ogama ati duka la milioni musambu bakwali siti akakadde tuna wojiganira tuna wojiganira Oshogera kakati bwa kibanga bachi agadde temusobola kwekalakasa nemba sobola
temusobola omuntu ayina obuyinza exactly kubanga obuyinza wachi mbutundi enti omuntu ayina obuyinza abana obuyinza president yayogera bwogezi teri kuva waka kino kimala ne mbulira bana Uganda okututuuza ewaka emyaka emyezi ebiri egwanga lyonna nemwe kapako mpaka ne mumulema soka tubagambi basanye mube wala ba mubere ne vision mulengere wala okusinga okudda mu kukola ebyo mbu kwekalakasa kwekalakasa temujja kusobola kumalako temujja kusobola kumalako akyamagezi kwetekera tekera nchuka chuka mubere mu maso ga government mujisoke yo otegera bagambi bagala kuta basi mu planning mangu nyo mugere mujye bu costa mu bone mubere mu maso ne fetujja kubalwanirira tujja kubega tako nga tulabye nga babajje mu kintu ne baleta omusiriranka ha aona au tujja kuvayo pia kuvayo ne banga baine nteka teka nga ya gwanga ate baita basi bwe baita basi era mwe mugenda mulwane kulaba nti mwe mufutoko kufuna emirimu exactly nana we baba ya timusoke kusoka byonna mulwanire muyingide mucha mu transition yeye mwene nchuka exactly mufune ebyo etagisa bwe batoina permit ke kasera dayoso me obiga okuvuga basi okune permit yachi ya basi baba agalaba ine bisanzu obera kumanya we bale nyo kuliko bado bagamba okusoka yo ago magezi okitegeera so ne mu mbere yo kwekalakasa mupake by then mpya njibaita mpya waliwo basi nga tak pa gundi nyinyi nyo taxi nalo kaba nanga bagenda kola pake mpya yo mugireko bwe batandiko jikola bwe bafunze zali mwe 10,000 tuzishawira bitaa okitegeera tuba gamba bwaga enchuka chuka bwe bezze by the way atake example nunje nyo pake mpya yalinga zi nyo bageno jimaliriza ngabarade mu buzimbe bwabwe ngaba ngamusa barade mu papers parking yabe nanyi buzimbe era ndabaga mya ne parking mpya ni wankubadde bagamanti nkole esawa yona yona na mtu musupe mwe balao nze bwenti bwenjo gere bigambe bimu ne baba amumba batwala ndo gamba awe byaga bya kiralu bwenti bwe nabagamba ne bagamba mwa mategedde nti tuli mu covid yona tawanyigwa ensi yona ne wali aba baka abanne ndoze gaba nti akoluka bili abiri kumutika gate bade te kiteso baka jeo egwanga terina sende wado uli omkulembezo gwanga ngageza ako kichubako achikubako toji so mumbere yo so abataxa magezi goba boba kolechi babera head of the government ya baroze faster very quickly basoke yo government anti egambye etya katika nkweba na abafiri ba mataka babakola bwe bamanya anti government egenda kuteka olugudo wano baddu kamangu ne bagenda bagula abantu abali kukuba eryo nyaga nguza kuba no kwasende wezi ne bamala okubagula cheaply laisi nyo wali wazimu maso nga waliwo olutobazi ne bagenda mu land office no olutobazi ne balufunira ki echapa ne olutobazi lwa government bagenda okuguza government ettaka eryayo ne bagyesoka yo kati mukolenga abafere ba mataka bakola ii atela kulenga wa magezi magezi babere magezi mubere magezi gezi kakati mujesoke yo ngabe ababa government mubyengudo bakola bajesoka yo obutundu tundu awu nento bazi bano kumafuta nibage nabagule bibanja mu hoima nokandi zingize wan we bali nyo kakati mubesoke yo mu government katu tuteketeke basi fetu zilete anti bagala basi katulebe banazi gobeza fwe au oruba itota rusematalu au tujjo kufira mwaga mwagala kuta basi abasajja batunze taxi zaabwe balese basi okitegera kakati ebwache za mwezi mwagala zikole ezaba na Uganda au hey kwanga twara bako wano kupaya upayoni azajja wano payoni zasigala ko mitundu kwa toro wano ne ne payoni au batu simanye we byaitirao payoni au basa au batu zigezese zako nezi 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 baga mazibara zinakola zo bwe ziba zijja olaba bagamba kuyimiriza takiso kumalaka banga baina sendi ze basubira kesisi eziyagala esoke ekole engudo zine zitereze bulungi baina okutekayo mukuteka teko kwa ensezi kulakulanye balina okukyusa engudo zino setting yazo nga ziriko abebigere we tuyita ne pichi ya
kakati wakati wano waite moto kanizi singanya simanyo banga baina sente zimala o college banga jukira ntu mlimo compensating abantu abali emabbali okuloggazi yengu webale nyo simanyo sembula chibuka kakati ekirala baba balina okuzichusa nga bakoze na mirembe na mirembe ku ne bagifula ya bigere balina okutta engude zimu kankwe chokulabirako katinga baino kole nchuka chuka katinga Stockholm Sweden kumachia sawa 12 paka sawa 5 boyingira mu kibuga bakuwesa fine bakuterawo entambula ya public ate motoka yo jagazaki kakati go, go keepinga kuwa kusasula go boya kulote motoka yo sasula sasula paka lukikuketa no chita kakati basimu era kuira sawa 5 okegera awe motoka nziruka zikola zitya zijja bali abantu gabatu senda mu office gabwe twabira jamu na wano basobola chikola bwe batyo ne bagamba ti esawa bwezi ti bus ziingiza abantu ekibuga zezeta razoka buli ayingira yenna ate kutasula emitwalo 10 okuvugira motoka mu kibuga kumacha kumacha paka sawa nga 5 yeah. Kati abantu bwe bamazo kutuka mu kibuga teri jamu basi ziba tambuza ne kuzika kati abagala muingira atabo babera batonera normally esawe zira 5 jamu abakoze eki abakendede so kati basi zo zisobola okujja ne eki twagala nti tubalabule tujja kulwanira wamu naba taxi bwe muna abakitinga ne tutegera nti omugagga gundi yazirese okegera songa mwadi bade muorganizing abana aba taxi benyini ngabo mwagwa organizing abo butale ne begulira ne mujjamu basajja balaba ne kano mujenyi okegera abali bagala okutwala obutali mu Kampala ne mugamba abakakolera mu benyini nyini bekole mu omulimu era kati ewakiseka bazimba okegera kati kitugamba nti bwe tulira ba munti ate minister gundi ya kirimu ya lese basi ze ngabana abantu bonna bonna mu basinise we mutyo tugenda kuvayo tubawulereze ne mukasera kano muberenga mu planninga basi zo zijja kujja ne bazitajje kuguna omulembe tubalabudde omulembe ogunaddako basi bajja kuzireta obudde bwazo bwatu kadda okuva kwa taxi mu kibuga Kampala kwatu kadda ekibade kibayimirizaawo ebadde bade bya bufuzi kati mse president akagala bya bufuzi Otegera. Kubakati nze ogwasoka Rwanda nali simanyi iyo. Kubakati ngendera mu motoka yange nevuga. Okusoka nagenda mu bus kuba nali simanyi jendaga. Basi zikoma mailo 5 tezingira ni kibuga. Otegera. Kati yao costa oba special. Yeyingire kibuga. Basi zingira kibuga. Aterole teziita mu kibuga ka Kigali ngawane wafu. Zitandika kiro. Sawa nya neziti kule bintu boba tekawo bukumi nezigenda mu kikubo nezigenda nakasero neziti kule bintu otegera ku 11 nga zifuruma teri kujisangamu kati enchuka chukangezo sobola zigana ziteko okujja ezo mujja zigumira ne mweteketeke okay ochari ku Delta TV program goloka tukole tuli mukanyomero cafe akatogere ndi ne basajja mivule bwadde ne nsoro nkambwe bira bimugumu ogena kujja mu kiwani kyono musajja sisobola sisobola kujja okay ngabe na government tuba tubaba buliro mwana wabo bwe ngagwo mna ku kutu okunkumula go wa boda boda aliyeyo twawulide kaba boda nawo bagamba tugenda ko ira kala hasa bichi na ye jukira waliwo company ziri satu waluo zetulia simenya safe border simenya taxify simenya walio ne uber simenya ezo baba lese doko echi kwa kulizo boba tolini wansi wabo kitegeza togenda kola chi togenda kuvuga na ye ababoda boda bagenda kusigala mu kibuga bano wana obali ko bali mugundi nabyo kumaza nga ante eri kuchoto ato onkoze bulungi nyo kuleta ako kuba chenye ngende kugira chibale chigenda kutuita ko Chetubade tugamba abantu bano nti yutoda yabakola bubi yandibadde yabateekateeka dane basumusa nebateeka ku mutindo gwa waggulu nabumu atabaddawo mukwano gwange mayambala muli muntalo buntalo muganyo kuteekateeka abantu bano olaba abasajja gye bava this is very important abasajja bava gye bava nebatandika ekintu kyabakita taxify
Oria ne batandika ekintu kya bakiita uba olwokuba kiri organized government giyagala okubasindika ekitegeera mwamwagaana mwagaano mwaluze mujja kubeera mu nkola eyo y'embizi eyegundi emiyayu kutale guno musugudde eno guno gudde eno bapakingira bapakinga ne mu round about ne batikiramu omuntu ekitegeera teri wa taxi fare asobola kikola ekyo Teri wa safe border asura kuita kubitala natambulanga nawe teri wa safe border mayamba na kino kikuyigirize simanya yasini wakako mwagano kuteka teka abantu bamwe kati ba government erabye bana abasajja nga bo bateka teka abantu babwe bavuga mpola tebamala gayisiza ku buliruda tebayita ku bitala okitegeera webale nyo tebaweka abantu basatu okitegeera ngawesa abantu abasatu ku bodo baba olwalero mbadde nzija bempiseeko nga bawese bana basatu bayitirivu bakera ku macha police ketena bakujja ku road broker batwala basatu basatu teri wa safe border sobra chikora kakati echo dumba kyolese kikulu nyo nti obutete kateka mugenda kuva muchi baba sindise eri abete katekedda abantu nule wala baba tutte mubali abete katekedda mayamba la senge chu chimwali mwakole echo ate baba kubaba galike nsimi ngamwino zizo mwakala webale nyo actually baba goba mwe muchintu rwa buteka teka mulinga byumba byambizi tibili yao sibi tekete sikigira ona avuga deno ona wanuwe ajisa mu taxi wanuwe boda boda jitamu teri wa timumanyi na bubonero baida ochoge okigira temanyi na bubonero oboda na kujalo kona aloka bemulu ko rujibe pu okigira jiko ono gaka kati ono da obulabira mune mubwasane kati abo ali abizo kubalikira ekibuga ekyabantu obulamu bwaffe bwa muwendo mukuru dumba tubalikira obulamu bwaffe nga boda boda so bino message ene eri timely ya topic ene eri timely jolese olwo kubira olujja mukama bwana abanga akiriza tugenda kukomawo tuongere tukube tochi mu baboda bano kabeka singi bachina bachi sobozi lwa kubanti kati bulwadde buno bwajja nandi badde ndeta mayamba ntubera kusetwa na bantu basatu na yero kubantu bulwadde tuina okwewa distance tuina jisomesa bantu wano nti tetusobola naye atujja kudda olwo kubira olwo nabanga kwe kukiriza ko olwo kubira okomewo tuongere tukumulisa abantu tubabulire ki ekyokola mu mawanga amalala kiri kitya sibula bali ba Delta TV mikwano jange mwena sanyusa olwaliro kunkyazaako wano mukulu Dumba tuvudde wala naye ate ne nebaza ne management yonna ne producer ne bannaffe bonna mu kamera abatusobozesa okuba nti ekifaananyi kino kituuka ku bantu baffe byetwogedde siffe tusinga okumanya osobola okuzimbira oku naawe n'oyongerako naye nga tusubira nti tubawadde basics eggwanga lyetaaga ensi okubeera nga nteeketeeke bulungi kirabike ng'ekifo eky'abagunjufu ffe abakristaayo tugamba nti Yesu anaatera okudda paaka zaffe takisi tulinga abali mu biyumba by'ente mukama Katonda atusaasire Katonda abakuume amina bwetu tugenda kusooka wano namanya Jumba Sulaimana ku kamera mbadde okone munange Umaru atenga eri mu fumbiro mbadde ni munange John Sakone Filipa ate producer wange Ivan wali Jumba Sulaimana ne ku munange Chinji Moses wetu tutera okutambuza tuga tugamba bugambe nti okusoma kwe kujjako abaana ba P4 English mumtulo wa zabana mbagambe batuke a Delta TV ate tumoro kubira olujja ankusubiza amugana ngonda tujja kubanga tudda ate tuongere tukube tochi ate mubichi ebigenda mu maso mugwanga ate nga tukuwa nebyo kulabirako mu mawanga amalala bo bachikoze bucha akume atakumira mbera.